hip hop yenga ye aina elements ziweranga tano oba bintu ebimukola biwele bitano bili bitano kati mwe muri echirimu MCing bano ba rapper ba mula ba gravity bila gravity yali mkubwa hip hop na mwe yamala na akola atya akuba bidanda litakuwa hip hop gravity first of all yachasinzo kuona hip hop wafe seriously omusajja tatide kugera pea nako abasi dio mtsunsuzi ya YouTube channel koli tewera bila subscribing amwe bali abat following amkwano gwange oli ku YouTube channel ya abasi dio mtsunsuzi. Right, mikwano jange, kansubireti muli bulungi. Aba CD omsunsuzi is my name as usual. Atenga tukomyewo tuze mu style empya. Yeah. Kali, atugenda kubanga tutandikirawo mu mbeera emu oba endala tewera bira kusubscribinga ate mukwano gwange. Olunaku olwaleero njagadde tubeko ensonga gye tukonako ate. Ebiseera bisinga tubadde tukona nnyo bandi, tukona raga dance olwo byonna byonna ebintu ebyenjawulo oba music wa Uganda, lugambo ba celebrities ebibakwatako. Wabula olunaku olwaleero njagadde tugendeko mu hip hop. Amabega kawo, wiki okumalanga bbiri eziyise GNL Zamba ate wamu ne mwana mlezi Navyo ate ne mwana mlezi Gravity omuntu jubaba deva vaunga ifuba katono bivabu gumendoza ichasinze okubayamba checha social distance buli omuntu alinanye munne neba wadeva gena masu nokumanga bawa nsiganya ebigambo na mfunye abasajja babiri olwalero mu studio abasajja bakubi ba hip hop dala atera nga bamuwandika bamuhuliriza bamulya bamunyumirwa eranga bwe bulamu bwabwe njagala batwe yanjulire at the same time tubenga tunanyamu ko ensonga kumbera ya hip hop mu Uganda Gravity General Navyo byonna byogera ate bobano babyogera ko kiyamanya gafe ameta Big Bristol Soul dio moja si BBSM amanya ndo zogauli the Big Bristol Soul once again ngavo ulide ate kuluda rwange runo o radio mkwaru gwange nawo omsajja inko ina the business sebo weyanjire eri abantu ate tulabe yeah yenze inko business abasenga bampita superstar muulu omsajja na edinga daloli muulu mu business yangu mwetambulira ndi muulu. Omusajja ndoza ye yasigaliza buulu agene maso nokubanga ebyokulya teriya mukuba ku mukono. Wabula atuveye yo kati tutandikirewo. Hip hop ngawe mu mulaba mu Uganda ngenda kutandika oluda luno lwe natandikidde ko hip hop mulaba otye sawa zino wane mu Uganda. Hip hop mu Uganda wa manya ngiri ate zamba ke yako. Ngiri ate zamba ke yako mio natandika omusitula. Wadde waliwo abadde bageza ko gwagala omusula bamufula kidandali bagamba hip hop tali mu sente. Nenga hip hop ali mu sente. Osobola kunyimenyera aba yimi nga babiri basatu abafude hip hop e kidandali. Gravity first of all. Yachasinzo kuona hip hop wafe. Seriously. Omusajja tatide kugera pea nako. Omusajja njagala nawe inko mbulie ko hip hop mulabo te sawa zino mu Uganda asituka oba agwa bugwi. Katenze nange nja kusoka mbuza. Kubanze omuntu wayogera ku hip hop nache ntegera. Kasoke mbenga abuza gwe hip hop cheche. Katinze chenyizo ku ekyejjo kusinga okunyambira ddala. Nze nazze bye wabakubibe. Obo kitegera. Fatu nyumirwa muziki ya R&B bichi. Fatu ulya kisaunu ngawe kivuga. Atera gwa ino kumpa. Asa chidala fe hip hop wafe wano mu Uganda. Mutumu defininga tutya ddala. Era wetu batuogera. Njagala mpeyo amanya gwe gogamba wano mu Uganda tuwetuogera hip hop. Linerinya nalino ngawo naula anti libaga tupako bachi wano mu Uganda gwe ddala olaba hip hop cheki ate mu budde bwe bumu manya ki ge tutasobola kuleka ewe togera hip hop kale mubofu nze boyogera hip hop hip hop mugazi lwakuba abantu abasinga bo baloza hip hop kwe ku rhyminga kwe ku rappinga luga flow aha ekigambo luga flow banji bachononye Genesis ya luga flow Obe entandikwa ya luga flow yali nti luga kyakitegeza
language muluswahili lu mulchigambo yeah lulimi katluga flow church tegeza like omuntu okuba diverse ennimi ngaze era ojjano mu Uganda ngabichuka kati hip hop yenga ye aina elements ziweranga tano oba bintu ebimukola biwele bitano bili bitano kati mwemuli echirimu MCing bano ba rapper ave mula ba gravity baila gravity yali mkubwa hip hop nambo ya mala nakola atya akuba bidandali takuba hip hop nako sebo uchazewo lumbo msajja sirumba nze ebintu byangamayi hip hop kusomesa that's why they say hip hop is knowledge hip hop kusomesa simba wakati choka gravity tasomesa kale kunyimba aina album nyinja agamba yatuga agamba abantu akuba hit pan hit kitufu tubiraba ebijanjalo ninjagala munyimbaze album zona za aina basatu banyuma omayisi mugobera nenga mpuliza music okumache trending aina okapa kapayo kati njagala mbulye munyimba zona za aina ngojja kuno rusembye yo la politics luimba chiro aina ngala rusomesa lwa magezi aja ya kubara kayimba cho bawo kenyinjo ko omutajanga akubiye obuyimba bunyinyo kati nze aba anzije mu definition ya hip hop hip hop yenga ye nchimanyi era nchitegera nti ako elements ezikola hip hop mulimu break dance so ukambere nga mfuna omusajja ono nawe nyinyonyola bwe tubanga tu mentioning oba amanya mu Uganda aga hip hop nsobola kumenyera amanya na buli we twogera hip hop gwe kwomanyi hip hop kwatambulira amanya na elements enyo ba just amanya gaba yimbi ba hip hop elements oli kya badage zako tumenyera mpaya amanya na nti fo wotula hip hop oba gwe gwe wulira hip hop kati nga tugezewe tunagamba nti band music wenjogere gamba band music rutaya kugira mutwe amisa cha jirawo mutwe wenjogera hip hop gwe manya chaga ujao faster mu Uganda General Zamba still General Zamba still ndiye linye lishokera dalala ya sokera dalala kunzira mutwe so kati katugene direct ku lutalo luno lubadde tugera maso wakati wa General Navio wamune mwana mlenzi gravity omuntu jo olutalo luno amulogera coach kansoke side no olutalo lologera coach era dalani mutufu ani ali ku side entufu mukaseda ka olutalo la General ne gravity omuntu jo anga tufude kubino byebevu mye simanya mukyala wo simanya ono ani akumenya ukani dala cheba yomba ke cha hip hop chenyini ani ali ku side entufu go ku side yo ero wagirana sina gwempagira wabula ni standing ano muntu ali ku mazima ga hip hop ajani ali ku mazima yezamba kubanga akeeping a lot of togera elements akeeping a elements za hip hop zona no ekisemba the fifth element of hip hop is knowledge okumanya okutegera omuntu amanya omulabira kuki omulabira katwa tugena rap abantu abasinga baloza rap hip hop ne yani ne Wizo Wizo rapper ne is not a hip hop rapper is a ragga muffin wachitegera zekaza Wizo tusobola mu bali da mu hip hop na ye no Wizo rapper rapping is not hip hop rapping ndo mtu asoko okurapingira mu reggaetoni nga gonde bwakola ono bwakola agent a rapping ya ku reggaetoni akuru kutabu kulukusi ngamba agent yeta kuwa hip hop abantu abo nabali hip hop originally na iwe bama ni bachuko lwe byenfuna kati tumaliliza kusaidiyo ngamaliliza nawo tarra general anavyo ne gravity oyimirira nani era nsonga ki emu nsoko imira ne navyo ne GNL Zamba kubanga yeneno bali kunono ya hip hop entufu ba beats bakola kuza hip hop yes hip hop so kuba diverse ke watu wala ba DJ Khaled ba Nicki Minaj wala ba Lil Wayne baba wengoma ze Jamaica nazo kubira ko hip hop but still engejo tudde ku ngoma content wo ya matalinga nti oyina okulaga knowledge oyina okulaga omuntu kati wala bali onimba radio ya hip hop lwa Zamba bolulira olabira dalo omuntu asomye Boba gambo soma siko ogena mukirasi ntwafuna zi degree okusoma kitegeeza omuntu okwewayo okuyiga okusoma embeera mwali obulamu bw'abantu n'okyusa kubanga era you have to inspire exactly yesongala chi gravity gundi general zamba abagamba
he inspires, he aspires to inspire. Exactly. Yeah? So umsaja hono jenda bila daranga umsaja wa general. Akamalize nawe nawe kurutalo runo rubade rugena maso general navyo atera wa mune gravity chichida la guo sidinga nani edarachi. Anisaidinga zamba kuba umsaja avudi alaba hip hop atandi sokono neka mugwanga. Hakomi wale solimba idia hip hop ruamanyi hagiza kusitura hip hop abantu demo muulira. Then you go out of the blue mfo choku gama nti omuntu chakoze kya amanyi omo respect gweno gama ndatenze njagala bato ebyo yimbate muri byebiche ebyo ochegera yes obo ino okumanya ngato na okogera sokolowoze chichi so abasajja wano ngerje zamba taswa kukola bato na gravity biwa imba byanja olote bifanagana nate bonabo ndio msajja gaba zamba muntu yakagwa sokola naye bato bamuita GNL era bato so kubanga kade mwako zamba omuntu yakagwa sokola naye bato ye GNL ekigeza jike nyini GNL versus zamba ye bato yakayinzo kuyimirira bantu banja ulo GNL yoli ya soka yatuwa aha kati zamba yonatali modani akola nensimbi onaline abali munsimbi nomuchala kati wotakera kumacha kukuwa mtu credit ngoyo kuba tuja gamba zamba by the way yatanika lugha flow basi yatanika hip hop ne iyamua ina blocker zeze ya teka kunga zeze ya imida tusimbe wakati abasajja angaba babaluku si ulidako na kumusajja angaba babaluku abasajja wema inti nabo echintu chino bachi kubi didala nyonyonyo babaluku bachi kubwa weva lechite kawe echintu na hiyo waluwa musajja ya chimanyi sensi na chitula chivate kawe echintu so that means we should chivachiraba achitakaza we should give credit where it is due yes better credit ate neshirala babaluku omulimu gwe yakola buli omu akyagulaba nga onoga nti gravity I mean iyo warachi gravity ajanya omuntu we gwanga nga onoga manti GNL omulimu gwe yakola tukyagulaba babaluku mu yakola foundation je bali bayita bavuka Oster I mean iya bavuka foundation na ingiza abana omwali Sentinel said omwali Sino MC omwali ba ngeza ko okubafuna ne ababana bebamu abali mu bavubuka bebagana ne bakola ekibiina ekyabwe era ndozo abala omwali ko Sentinel said Sino MC kwaliko Forever MC kwaliko walu mwala omita agi oshitegera guni na guni Sentinel said nakola guni bajiita bataka no Abenganda clan ya mgenzi Nampera mulekwa yaimbanga ne oli munne bamwitanga ni Antonio eh Antonio yali producer kati waloga gundi erinya ndiye Davide ye achaliwo be bantu like kuba when you dig back to the Genesis tuina abantu nga Sylvester and Abrams Kabombo aba bantu be ojuka jile miyembe jagun nga tujja babya eja babaluku emabega omusajja omubyonabe mwogera sinawula ku Rocky Giant ekintu ekyo kiri kitya omusajja akuba kyoyo yali naye mu battalion ye gyali eyo oba kitegeera bamwekitiibwa kuba mu budde bwe that was 2000 biri mukaga biri musanvu biri munana yakola ekikye okitegeera ate yagezako transforming kuba jukira mu Uganda tuwa ina style ya feri eri original nagezako ate bogende Tanzania baina bongo flavor wabwe yato ina wala wogena musanga kati yagezako kuleta bongo olwenso nga twali banayuga twali twatu yingide nnyo mu Tanzania kati ajira kili nachi twerabireba EY twerabireba ani kati ye nachi naleta ona ku bechichi era twachi agala all right so nadze wanu nakayimba kemba demba sanze nakakayimba ako njagala mukanyanju direze no mulabi wange ngenda kamwa later on nga tumaliriza okulaba shenu waba maliza kekayimba kengendo sembayo andozo jakanyanjulira onkubide mune lines nga bili bakaita dia
hip hop. Dia hip hop yenyini ye ya GNL je mwageze maso no kuwanga mtamu. Ye twatambulidemo yo beat nenga just solo cho de tugezako okuleta. Era bwana kaulira na bwana kalapa baje kula version ya njabu lokusiza kubali abana abadenga bagalo kuchallenge. Exactly. Yes. Kati na bagalo. Dala ntuse ku beji yo musajja ndabako ne mangere smile ya bambeja. Zambalali yegwe hip hop jaja. Watereno hip hop kamusaka sajja. Katukubanko kola siriki kefude ninja. Yamani. Oh, ayo kasajja sinamanya kasajja ke mukuba nyenga nawe mpayo line mubiri then tuweka tuchigala kati ate nze botuke wange nze siri muyimbi nze I'm a writer, I'm a poet, I'm a producer. Ebintu byonna edobozi yange oboli bulide ku ngoma eyo ya the freestyle nze just shiva ku moyo nenshi kubawo bukuyi nenshi tekawo era wononga manti damo chinyimbire chigena atengenda soka twala budde bwange ku ateche che madde ntaddeko nzile munchikuwe nenga all in all chemanyi ebadde message eh ebadde tubadde twayamu no greatness of no limit eh nga tugeza ko omanyi muganda wangono musajja mayi abana enaku zabaganya ebyenfuna musajja wange yali avudde ku mulamwa okitegera amazima agamanyi no lokubeli wali akasenta akamangu ate nga zenjagala somesense asomese gwanga yali avudde ku kuunga agenze kati bwebo bako bade mulimba actually omwami yakola I know limba lo twakola naye remix ya koi remix utwako loliye mbolo nga fefe booster na fulumi ya luyimba lwe umwami ono yasoko kujia twali wano nga tuliza music okitegera ya fe vibe zigwa bugwi nemuga ne mwana twatugenda kola power olwazamba nenga oluzungu lungi nemuga mwana omanyi tugenda kuchina chetutegere kyo Luganda ne tuddamu ne tujikubira ngoma ne tukubira zambe simu awo na tuwo lukusano teka mama lobozi okitegera era woluliza twakosa ke dobozi lya zamba nituliteka mu kati ne otwa maludukola nze nenteka nendu uploading just ukuluga bagaba ne ngambo mkuru muganda wangoyo tamu za kuwaka okitegera no right ndo zakade kokalinga na ye ngate twa katambula ndo za weeks nga bbiri tugenda uliranga fefe afulumiza oluyimba lwerumu zakaja fefe yaboza. Ah, chila kaya funa inspiration. Kale, abitu wabitu wanu vya kufuna inspiration vya kwenu mbalumba masajja bagenda beya nako abalumbira dalate wagala kutiambu wako ye chida andali muhipop na yenga haba sidi yo msuzi gema nyanze mbade wa kubanga tukwa saganya embera Tony on the big yari ye mabiga wa kamera. So amukama abatukumi rengenda ba wa tune yenu yenyini abasajja banu jiba debo gerako ate hipop tulabe dala adawa entalo zino zina atu yamba zinatubika abyonna katuwenga tulinda basi dio msisi. I sign out, ciao ciao, see you when I see you, peace and love. Name mwana Bristol. Yo iko. Okimanyi kubedda obezike bungi nnyo naye mwana tokubanga yade kaheti. Ah, mwana hiti zijja kujja tukuba. Esikulu mwana wazibu wa mwana gala kukola musical inspiration. Ah, mwana ebe nabyo. Tumagala kusomesa gwanga nasi. Nabyo mwana. Mukuba bidanda ni musawula usazi mbogude tewaba. Ya kasa mutta tukuba bidanda likati. Name mwana. Ninachali wange echamfula bege muziku wa fowa fowa wana liloko eh. Aniyo yate. Mwana dake kena wanjoga ya international. Ah. Aliye muziku. California chilinga nevali abala gilwa. Aniyo yu. Soko gaya naina kusaininga kuleba ye mwana. Shitake. Yogila naye. Hey. Ba mtajia na Zamba. Omanyo mtagele wa Babon Forest. Kabaka Zamba BFE wa mani nyo. Mso mpia kasi mnetuwa ya mu. Mkubile papa. Mina mkata nukulage. Hey. Hello? Hello? Jena Zamba. Yenze inko rapo wakabi gobata kugamba. The producer, storyteller, elanga ndi writer. Elanga nange negombo kubela kungagwe director. Obulamu bwange nkuze boy nkukengange na nkubira muziki gobulamu sako nobuwangwa olunaku luwazaalwa ensi yafuna kyavugaga your blessing to this nation ngamba Uganda ngegwanga. Babon Forest lebo yokaja manyi enkobe ko baji ke kabonero ko kakolina omutima gwa zaabu ogolekera mujine mikisa gyotuwa na danga guno gwa dia hip hop challenge baby kankobe kale bujo nange nego mukogera ko nezamba nengo baka bwange sinange dijembu gamba neke mfunye kubo binesi byerinanga ngo muzira afune fuma tena aliweleza muneli muyambe. You know, you've always aspired, inspire, and I'm here inspired by you, so let me aspire. Nina mkwano gwanga, it ba big beast or soldier. Endige yali yava kukuwa, ulo mugendo guaba dancer.
Bano mluvwese mbiguwa bajia konga Beda bident hip hop no kusomisa chechimu Bano nyaze hit ne beda bident evitabo chechi So forgetting that knowledge is power and MC's the key Mbade nsaba papa muteke kulebo yo kubana yaba denga kugoberida okuva kujinja le Power vibranium paka wanu wetu yimidide era kukiridiza muntu forever ye gwe nambemu Musaini nge akurepresenti nge lokalenga kusekano lia gwe muambo tuuli lemifa international egwe kakane California Odie kuzebula ya ngomumbo wa kukuma kuweleze ne kuze Uganda Hello? Hello? Zamba? Hey, ze ngamba? Nti mana ono mlezi tomukombi ya kudole wisa tu Umayi simbi Lupi ya zita Njazi mtelekena nae Mbade sawa yugileko nawe ni huwa agende kupeji agende kubabuni forest entertainment Ne soko yugileko nae kare Na ye dala ntuse kupeji yo musajja Ndabako ni mangere smairo ya bambeja Zamba lali yegwe hip hop jaja Wotele no hip hop kamusaka saja Katukuba nkokula siri kike food ninja Nize kunsa ininganange nkubefuke baji Abebi dandali bifuko buji Wajako kusomero ne munu jine bigi twiru Ne kwata maiki ne mbalaga kusikiru Wampasi dedike chifana nyicho Ne namba ye simo Sima nyobo chukira kutsubi haisi Sikuru, na kubira shadwa ku telefoni ne muwamu ne musaba BFE bansa iningemu yangamba nindemu maso ne bichukamu kakoseka na kasera okwe ya jula the big piece of soldier mu just be BSM zitu kana line mule kwentebe na inga kuwana mbwa muwa binji ne tako wanga kuwana oli Uganda ni Tupac listen wama ala bazamba Ono mwana ina kaimba kaya kole da Na yaki uvo kakutu usako Koi the remix Agenda kafuna agenda kutayako kupeji Chitegera Bali babula neko bako mewe waka